أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، تميبز الله سبحانه وتعالى ورمتين دمرونجي أغتين دبوناي إذا تميبز الله ورمتين غرتين يتشوبرم abulina ayinza obutalaba nnyo bukulu bwa kyengera kino kya bulamu, naye teriiyo mufu yenna Allah bw'asobola kuwa ka chansi nadda ku nsi kuno n'azannya nga bwe tuzannya. Amanyi bagamba nti obulamu ngule eri ku mitwe gy'abo abalamu, era biba baladde bokka be balaba engule gy'olina. Kati omuntu Allah subhanahu wa ta'ala gw'aggyeeko ekyengera kino eky'obulamu, asobola okutegeera ekyengera ky'olina. N'olw'ensonga eyo tukozese nnyo omukisa gw'obulamu buno Allah bw'atuwadde, tusobole okulaba nga tumusinza Allah subhanahu wata'ala, tusobole okutuuka gyali nga Allah atusiimye. Omulundi ogwayita twali tutunuulira asbabu su'ul khatima, ensonga ezireetera omuntu okufundikira obubi. Obulamu buno obw'ensi tubuliko kiseera fenna tugenda, era okufa kyalibadde tekyeraliikiriza nnyo muntu, naye omuntu yalibadde yeraliikirira nfaaye agenda kufa atya? Kubanga okufa la manasa minhu, teri yasobola kudduka, wala mafarra minhu, teriyo kitonde kigenda kweyogoma kufa. Wabula omuntu yalibadde atunuulira كيف يختم هذه الدنيا. الدنيا نبابا جفاكو أفونديك داتيا أوي ولي اتشبوزي اتشنيني فنيت اتشتو تشالينجي نغا نغا بانتو أبانتو فابوبي أبانتو بفابوبي أبان بفيرا مصابو أبان بفيرا مبوبي abamu bafa nga bagayadde ng'essola tebazisaala n'ebirala bingi. Naye omulundi ogwayita twayogera ku nsonga eya taswifu tauba, omuntu okukeereya okwenenya. Mu ebyo ebikuleetera okufundikira obubi, singa ogamba nti nja kwenenya, ndyenenya, teriiyo kibi nga kufa ng'ofiiridde ku zambi nga tolyenenyezza. Amazambi tugakola tugagwamu, naye Allah yatuteerawo omulyango gw'okwenenya. Naye teriiyo kibi nga kufa kusanga ng'okyalemedde ku zambi. Nga n'ebituleetera okulemera ku mazambi, muntu kugamba nti nja kwenenya songa almautu yaati bagtatan, okufa kujja kibwatukira, tekulaganyisa, tekulina kaadi, tebagenda kugamba nti enkyositula. Kale leka kuteeka mu mutima gwo kigambo kigamba nti ndyenenya. Twakola amazambi nga akimanyi, inaga bwe ndikula ndiweza emyaka awo nkaaga, inshallah we naweza ana we ndizinga atano bweti nezinga hafu ye kikumi, aho ngatandika okwenenya ebibi. Naye wama yudirika, onetogera otya nti ddala oyinza okutuukayo? Kigambo ky'okwenenya tukiteeke mu birowoozo byaffe bye tulowoozaako buli kiseera, ate tukikole
Kubanga Allah atukowola okwe na atuganti ayo alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Abange mwabakiriza mwene nyeri Allah urwene nya urwana maddala. Isonge yokubiri etuletera okufundikira obubi tulu la amal obuwangaza obuwanvu. Omuntu bw'abeera ng'asuubira nti ku dduniya kwali kimuleetera okwonoona n'ateenenya kubanga alaba akyalina ebiseera biwanvu. Fatulu lamal omuntu okusuubira obuwangaazi obuwanvu kyonoona enkomerero ye. Mu byoba tolowoozangako weerabe nti akaseera olina katono. Buli omu alabe nti obudde bumuweddeko. Omuntu bw'abeera mu kisaawe bano abakubi b'akapiira ne bagenda mu second round babanyigiriza alaba ggoolo bamusinga. Kawaifuba oyo gw'abeerako balabe nti bafunayo win bateeba eggoolo enunula ye muntu kye yalibaddeko mu bulamu buno obw'ensi. Nga buli kiseera alaba akalimi kagwayo. Kubanga buli we tussa bwe tuti kalimi kaffe. Buli we tussa bwe tuti akalimi. Buli enjuba bw'ekyuka bw'eti akalimi. Ng'emulaba essaawa bw'etambula bw'eti. Ate ne bw'ono ogistoopinga. Wa Allah bitambula. Naye abantu babadde mu nsi ne boonoona. Abantu ne bakola amazambi ne beedibaga. Abantu ne batasaala swala ne badda mu shiriki. Bulamu bwabwe nga tebuli ku Allah lwa buwangaazi buwanvu bwe balaba nti ku dduniya bakyaliko. Tulu la amal obuwangaazi obuwanvu. Mutera okuwulira Pulezidenti Museveni nga bajaasi banne bafudde. Komenti gyatera okukozesa atera ogweyagaana okuva ku mwenge yagaana okuva ku sigala tera okuwulira komenti seezo zaakola ku bafu banne kale oyo omwenge omwenge si kyekikulu omwenge si kyekiki si kyekikulu wabula ekiseera Allah kye yamugerera kikoze ki? Kubanga abasiraamu ffe twalisinza okuwangaala ennyo kuba tetunywa nnyo mu ki naye bannaabetera n'abanenya naaga oyo mwenge oyo namugamba ave ku bakazi n'agaana kati ye n'asuubira nti abakazi be bakoze ki oba omwenge gwe gumutisizza. Bannaye obulamu buno bwe tulina bumpi akalimi kagenda akalimi kagwayo naye tulu lamal ne bagamba omulundi ogwayita nti oba oyagala okukakasa nti tetulina bulamu kola ebintu bimeka bina. Ekisooka nagamba lambuula entaana. Olaba abasajja abaali ab'amaanyi olaba abavubuka embula kalevu ezeebase mu ntaana. Olaba abasajja babinojjo onekyengera twalina omuvubuka amaze kulaba muganda we otwaziika wali ekibibi twasaalanga naye wano yafiira wali mu kisaawe ng'azannya kaki kapiira. Muvubuka omuto embula kalevu muganda wuuyo nasa bamuyitangani Faruku Allah musaasira. Naye Faruku omuvubuka embula kalevu mulamanzaani Allah n'amuyita nga talwadde tebamukubye kyomupiira bagusambye bubi walwamukubye kuuli walumu wamukubye omupiira ku lubuto bumaliriza bwati Allah n'amwebwa saawa fata. Kali bw'ogenda ku ntaana ye jjo we nabadde ekibibi awo wennyini jjo yesterday
era ne ntunuulira ne ngaa ya rabbi enseeno enono omuvubuka ali wano bamuleeta wano bwoba oyagala okukakasa nti tulina bulamu lambula ki ntaana abaziika enkoowe tulaba Ibulayimu naggagga ali wali asirisi ne bwomuyita tamanyi na bikolebwa mu hoteri tamanyi ekyo kiraga tetulina bulamu bwe baba abapurezidenti bagende ku ntaana z'abapurezidenti bannaabwe bazirabe olabe ba Saddamu olabe ba Gaddafi bayite Ojoko Bamini Dada Bobuti beba saawo ani alina obulamu bulamu bwaffe okugenda si kubulwa ssente siga nti tulina maanyi naye obulamu buno butono kyava nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti al kais man dana nafsahu wa amagezi oyo yabuulirira omwoyo gwe olwoba oyagala okubuulirira omwoyo gwo genda olabe ku ntaana z'abantu buli kategori eri ku nsi kuno mweri buli ayeefuula ow'effujjo mwali balaasi be batali wansi awo bapulezidenti be bataliwo bannaggagga be bataliwo bannabbi be bataliwo baana bato bannaddiini bareevulandi be babuze mu ttaka akati gwoliki abo kye bataali gwe tulinaayo kyoli abo kye bataali kino baga nti omuntu baawandiika ku ntaana ye nti kyoli kye nnali 182 kyoli kye nnali akati oba oyagala okukakasa nti abantu tetulina bulamu ne baga nti ye ntaana oyo kwolaba kaamujja azannyira ye ntaana gy'olaba eguddemu yali pulezidenti ate yali w'amaanyi nga bayogera teri akola ki teri addamu kale tulambule ntaana tukakase nti tulina bulamu ekyokubiri okuwerekera abafu okuwerekera abaki abafu tashyi'ul janaiz tuwerekera abafu nga babaziika tunuulira omusajja abadde n'amaanyi nga basitudde musitule wadde ogaa nti munsitudde bubi banaye temunjuuzayuuza aa ng'alinga b'olaba bwe bawalula ekikopo bwe basitudde omugugu ogutasobola kugamba nti muntwala wa ab'amaanyi tuwerekere abafu seeka muzaa tamukyamujjukira mu buwanvu bwe mu bunene bwe mu bugogofu bwe yalina waleeta jeneza eno gaayo leeta ejeneza ya Sheikh Nuh Muzaata buli wowerekera abafu baako kyoyiga naye ffe tuziika ne tutayiga ekyo kitulaga tetulina buki naye abasajja ngaabo abaali abanene abawogofu bonna walumbe yabazingazingako kati oba oyagala okukakasa nti tewali bulamu lambula ki labe ba Abdulkarimu Seki Abdulkarimu Sentamu Abdulhakimu Sekintu labusaasire werekera were ku jeneza nga ogigoberera bwoti ofumiitirize tinanga olunaku lugenda kukya nga bantwala ate bandekeyo temulaba wano ffenna tutudde tuli balamu buli omu atya okutuula abakyafu naye wetuba eri tuziika omuntu afunya ku kanzu ettaka liremu okukola ki okumuyiikako naye gw'otaddeyo ye gw'otaddeyo ye afaanana atya gw'oleseeyo omulese mu ki mu ttaka ate gwe lyeweesamba kale bwetuba twagala okukakasa nti tulina bulamu tuwerekerenga abafu muwerekerenga mulinamu okufumiitiriza
era senga abantu bali bamanyi kiki ekiri awo teri alifunye maanyi gaziika munne naye olwokuba Allah bwatyo bwe yakitukolera abantu babeera ku ntaana z'abantu ne bamuteekayo ng'abamu bali mu kunyumya abamu balwana n'okulwana abamu bakaayanira birala naye nga munaabwe akoze ki genze bitiyo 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 nange mpaamu nange mpaamu nange mpaamu alabanga mpaamu ebikomyabo tebinakoma mukabuli eyo teri kwebaka bantu basuubiranga abagandi omuntu gwe batadde mu kabuli yeebasi mukabuli teri yo tulo kigenda genda eyo neebaka empumule kutawaana kubuuzibwa ila kiyami saa obaolaba kkiriza otawaane leero owummule tawaana leero okole ki owummule ng'owummula na mirimu ki mirungi naye bwe tuba twagala okukakasa nti tulina bulamu la budda an nushayya al janais tulina okugoberera entaana olaba ababadde ab'amaanyi nga baganti oyo era okulaba abasajja ne bamukubira emizi nga simanyi abiri mu gumu ne bakuba emizi wep ne bakuba naye gigasaaki ne wookuba emizi nga kikumi malayika tezisobola kugamba nti a gwe baziise nga munene ono kano ono jeno katuddeyo aa zoka sitamala okuvaawo nga zijja nga nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yagamba nti wa innahu la yasma kara ani alihim omufaawulira enswagiro z'engatto nga bakoze ki nga bagenzi nga yino gyowulira emizinga gye bakuba ne bakuba tegigoba bamalayika era tegitereeza woolaga kutereeza gyolaga tereeza kati tuli fena awo olabira nti obulamu temuli musajja jeno simanyi kano mufuti abadde ki agamuleete ne bateekaawo ne balekaawo obulamu tulina obulamu tetulina bulamu ennyama eno yokka omuntu bw'agyetunulako bw'ati kati buli omumwe yeetunuleko mu myaka gye yalimu abiri emabega ne kaakati wali ofaanana otya na kati ofaanana otya twasomesa n'ono muganda wange nassa nga talina nvi oli ku kinaawa high school nga muvubuka nvuumuulo naye kati bw'omaga amaga bamuzeeyo abali mu tomubuusa maaso ogabbuulu jangu nassa jangu gwewagalumindi nawe sikwogerako kubanga tegerekisi tetulina bushi tetulina bulamu tewali bulamu bukyuka bulamu tetuli tunafuwa si bwe kiri agibulu tunafuwa naye kati niwomu wa tractor takyaso naye yali muvuzi wa tractor naye alina omugaa nti wayi nkwadde tractor kola olabirira abaana bo aga oyagala kunzitira ki takyagikola ki kai tetulina bulamu jamaa tegerekisi owira kyaka tetulina buki bulamu newo n'obuuka emiguwa nga bwe ntera okukulengera ku facebook olwo ekijja okutuuka nga tokyabuuka nga n'emirundi esatu aga muzeeyi mwagala mutta obulamu gye tulaga tegerekisi naye ali mwabadde awo simanyi wallahi kiro z'ennyama kkumi nzirya mugira mulya naye obulamu tetulina ekyokusatu ziyaratul marda okulambula abaki abalwadde seeka osanga wali omuntu ng'olumbe lumuzingeddaawo atalina lumbe nga lumuwumbyeko takyalina maanyi aga asigaddeko kikuba ki kikuba mukono kikuba mutwe kulambula abalwadde bootegeera nti tulina bulamu mulambule abalwadde abalwadde abo batusembeza kyova olaba nabbi yabateekako empeera nnene sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti omuntu bw'alambula omulwadde ku makya
Allah amuwelekera nabi malaika bameka twalu msafu paka lubungera ne nabbi kiki yali ayagalamu n'empeereza obungi bwazi kufumitiriza kyobulamu tewakola ki sanya ne waga sukari amuse sukari amubonyeza bonyeza agamba pressure muse abantu bali n'endwadde mugenda mu malwaliro awo tunuulira abantu n'oga ya rabbi obulamu buno tewali abaana abato abakadde ali awo olumbe lumuzinzeeko emyaka n'emyaka ali awo akadi baganda bange ekiraga nti tulina bulamu bw'oba oyagala ng'okyekakasa lambula abaki abalwadde olabe nti obutuufu tetulina bulamu ensonga eyokuna ki gyetwayogera luli kuza twakoma ku ezo ssatu ha kujjukira okufa nan ekyokuna kyekyo tazikiratul mauti kujjukira okukola ki fa teeka mu okufa kuteeka ebirowoozo byo okufa kuteeka embiki mu birowoozo byo lukiseera okulowoozeeko ensonga ezo nnya ziraga nti obulamu tetulina tadhkiratul maut tashyi' al janaiz ziyaratul marda tuli fenna ebyo ssenga onoobiteeka mu mutima gwo bigenda kukulaga nti tewali buki tewali bulamu ensonga eyokusatu ereetera abantu okufundikira obubi dhulumu nnaasi wal udwani alayhim fi ddammi awil mar awil mal awil irid okulyaza amaanyi abantu n'okubakolako obulumbaganyi eitha mu maali yaabwe okuyiwa omusaayi gw'abantu oba okulinnyirira ebitiibwa byabwe kubanga amaziga g'omunafu ono oyo gw'okozeeko obulyaza amaanya buli waakaaba bw'ati ku mutima naga nti ayi Allah Katonda ono atalya nguzi abantu bonna abalyaza amaanya abantu mu nsi bafundikira bubi yobulaba amaziga g'abantu basatu mulina okugegenderezanga nnyo ezziga erisookera ddala ezziga ly'omuntu mulekwa alyatim ani mulekwa bw'aba akaaba nga akaaba ku lulwo oli mu katyabaga amaziga ag'omuteeka ogw'okubiri ge maziga g'omukadde tegeeza abakuzaala maama obulwatonyeza ezziga bw'ati naga mwana wange onkoze eki kino nga nnejjusa tewaali badde ggwe n'akaaba bw'ati n'ayoza ku munye n'aleeta ekikondoolo ne yeesangula n'ajjayo akatambaala ng'akaaba ggwe abamu babasi abamu akaaba ali mu ddwaliro nga gwe omutuusizaayo puresa zivudde ku ggwe lusi kumubanja ttaka kumubbako byapa bye abo baana kye bali kati amaziga g'abakadde tegeeza abazadde abameka ababiri amaziga ag'omuteeka ogw'okusatu amaziga g'omuntu alyaza amaanyizibwa obwereere bantu abanafu kinojja ku ttaka lye n'omusengula n'oleeta gureeda n'akaaba n'ayaziirana omuntu alyaza amaanyizibwa obwereere n'otwala emmaali ye nga bw'olaba abantu kati emitima egyawaddemu rahma okusaasira mwalabye akatambi akatambula wiiki ewedde sajja yakutte emmundu ng'agenda akubba ente azikubba ente nga mmeka masasi
azikuba oze yakubya amaguru ba mu mbuto ba mutwe ba mu kifuba genda akubatu hete zikoze ekyezo man wassama albahima nabi yaganti man wassama albahima muntu yenna abonyabonya ekisolo nihinti okutuuka ojijirayo emmundu amasasi ekoze eki kivula barrahma saasira kuwedde mbaki watu kati ngono musajja watu muganda wa fono isi mu musajja omukadde engoyo n'omujirayo emmundu n'omukuba masasi nga 18 omukadde kifuba n'okubba omukadde guwalire seo n'omuganti Toronto kakale n'ebigambo byo kasita obuwangazi buki naye n'omujirayo emmundu n'okubba omukadde oyo ngoyo ba masasi ebula barahma ewedde mu bantu ye omuntu wagirayo emmundu n'akubba ente nga abiri azikuba ba masasi yakuba yegwa yakuba yegwa n'agikuba n'agikuba oyo bwakwata ku muntu kati obwo bwonna bulumu bulyaza amaanyi obuli mu bantu olwa rahma eyabagwamu kyembagambye nti mutye amaziga g'abantu bika bimeka bisatu amaziga g'omuntu mulekwa oba g'omwana mulekwa g'akaaba ku lulwo begendereze ojja kufundikira bubi amaziga g'abakadde abatuzaala ababiri okubanga g'obakaabya bameka abantu abafuuse olwaleero nga bebasse bazadde baabwe n'amukubisa puresha ne batwala n'afa abamubabbako byapa mubabbako salira ku ttaka muzeeyi n'omugirayo ejjambiya abamu babatta dairekiti n'amaziga ag'omuteeko ogwokusatu ge maziga g'omuntu ali azaamaanyizibwa obwereere obwemage kyava obusiraamu butugamba nti bulumu nnansi okulyaza amaanyi abantu wal udwani alaihim n'okubakolako obulumbaganyi fiddammin okuyiwa omusaayi gwabwe awil maal oba okubanyagako emmaali yaabwe awil irid oba okuyingira mu bitiibwa byabwe n'ogenda ngaomusojjola kubanga nabbi ebyo byonna yabiziyiza bwe yali mu hijjatul wada agamba nti inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaikum haram kahurmati yaumikum hadha nabbi yagamba nti omusaayi gwammwe n'emmaali yammwe n'ebitiibwa byammwe olwaleero bifuuse nga biri haram ng'olwaleero olunaku luli olw'emizizo paka allah lwalizingako enseere totyobola kitiibwa kya muntu nabbi yabiziizi mu hijjatul wada naye olwaleero abantu kwe bazanyira maali y'abantu musaayi gw'abantu bantu bayiwa muyiwe akheri kiraga nti allah buli wajja rahma mu bifuba by'abantu nga wembawadde ekyokulabirako eky'omuntu eyakubye ente masasi genanga akuba mukadde ngoyo n'omukuba amasasi n'omugirayo magazini masasi 18 mwalabyo n'omujaasi eyalumbye omuyindi n'amukuba ate n'akoma nawo alaba oba mulamu n'amwongera n'atwala n'empapula ate poliisi neyega nti oyo yali yagwa ku ddalu akati omuntu eyagwa eddalu amanya atya gw'ayagala n'ayingira ne mu woofiisi n'amanya nti ono gwe nnina okukuba abala bonna ne be badduka n'atuuka n'okudda n'atwala n'olupapula eyagwaki eyagwa eddalu maama abagube eddalu bo tebavunaanwa kubanga mu shariya y'obusiraamu omuguwa eddalu bw'alumbaga n'omuntu avunaanwa abantu be bavunaanwa bwe baba mulaga jjalijja naye oyo eyagwa eddalu abadde butabika simanye emyaka 8 n'atuuka n'okumanya nti nvudde butabika nina kwambala yunifoomu ya poliisi n'abaka n'emmundu n'ayingira abantu nga gw'ayagala amumanyi
namu tagetinga namu kuba natu kanu kuda nadda natu wala ni mpapula wabula mwene mfulumia ripoti chiyo ya abade butabika kitu chimara wa silamu mise wede murahma mitima java ntuluali lojeyo ngeru kweda likirira nyecho chivude kuchi dhulumu nansu wal udwani ukuliaza amanya abantu n'okubakola ko bulumbaganyi mu mukuyi w'omusayi okutwala emmali yabwe n'okuyingirira ebitiibwa byabwe akole ebyo Allah mutwaliriza n'afa bubi n'olwensonga eyo mbeewaza buli yenna alina omutima oguweddemu rahma ogulimu okulyaza amanya abantu n'okubakaabya amaziga okukwata emmaali y'abantu bakolako obulumbaganyi mu bimu ebireetera suul khatima y'ensonga ekomerera embi so twewale tutereeza emitima naye okusaasira kubuze mu bantu ebulaba bulyaza amaanyi buki ow'amaanyi alyaza amaanyi abanafu hatta fi ljahiliya mu biseera eby'obutamanyi ekyo kyaliwo w'amaanyi nga yatwala eky'omunafu naye olwaleero mutunuulire olwaleero ebikolwa ebiri mu nsi oli okujja mu ofiisi n'akuba omuntu ng'oyo amasasi mu pabuliki buze abantu batuuse n'okuyingira bayingire nga wano wetuli wano oli akubemu gwakola ki gwayagala atambule agende so ensi erina okuddamu okumanya Allah ky'ayagala n'okusomesa ennyo aba poliisi abo babateekemu bannaddiini abaamagye babateekemu bannaddiini aba babuulirira okubazza kubayunga emitima gyabwe ku mutonzi so si muntu kubeera awo nti ye yafadde omutima ye kyayagala kyakola kuba bukubi bantu kubanga omuntu lwabeeramu omutima ogulimu eddiini yeekuba mangu n'amanyi ono gwenzise gy'alaga gyenkola ki ni Allah walitubuuza kubanga hadisi mugimanyi nabbi sallallahu alaihi wasallam wagenda okujjayo ekintu kigenda kubeera nga kiwuduwudu kigambe nti wukkiritu bithalaatha nakwasibwa abantu babika bisatu naye mwaba ab'ebika ebisatu ye muntu eyatta omuntu ng'amuttira bwereere bagenda kukumagamba gakwakhira nga kikujjayo kiringa kiwuduwudu kugamba nti wukkiritu bithalaatha nakwasibwa abantu babika bimeka yenna asinze ekitali Allah yenna atta omuntu ng'amuttira bwemage era bagenda kujjayo mu layini omuntu akukwate ku mukono akutwale maaso ga Allah agambe nti sal haatha ono mumbuulize limaatha katalani lwaki yanzita nitegenda kubeera bubeezi question awo omuntu wagenda otandika okubonerezebwa n'okumanya ani yattagundi ani yattagundi ani yattagundi olunaku olutagenda muntu kwekweka yauma tubla assarair fama lahu min quwwatin wala nasir tegenda kubeera yalina maanyi wadde ataasa wabula abantu bakulabe mu bbaliro bakumanye bakutegeere olunaku olutulutye tulufumiitirizeeko kuno ku nsi omuntu asobola okwebuzaabuza neyebuzaabuza naye ku akhira teri kwebuzaabuza era abantu beebuzaabuza nasse ne mu maziika n'abaawo ayinza n'okuleeta ebbaluwa ekubagiza n'amabugo n'okusaasira famire naye nga wallahi yakikoze naye ku akhira tekigenda kusoboka n'olwensonga yetuddemu ak'obuntu n'okumanya omutonzi n'okusaasira bannaffaabo kubanga okufa kuluma naye omuntu laba famire ye bwekaaba amaziga ago geefulumya ago we wali akabenje ak'okutandika kw'okubonaabona kw'obulamu bwo senga mwali mumanya abantu abatta abantu mwali badde mubabuuza tebakyebaka teri yatta muntu ng'amuttidde bwereere neyebaka tekisoboka naye senga mwali mumanya ababatta baali badde bababuulira kiki kye bayitamu tasobola kwebaka yeebaka omusayi gw'omuntu
tebuzanyirwako naddala omuntu ng'omutidde buki bwereere okujjako bali Allah be yagamba okuttibwa alamuddu obusiraamu ne bugamba oba amateeka ne gagamba nti oyattibwe niye omuntu gwottiddeyo udwanan omukozeeko bulumbaganyi ayi otira okulaba abantu abateega ababoodabooda oluusi amulinnya amugeni twala mu kinaawa saawa nnya amutwala ennyonda agirina olumala omutuusa awatali bantu n'agimubba n'agweri n'asambagala n'amulinnya mu bulago n'amubba ey'okuna n'asamba pikipiki oyo n'agituulako mirembe ne yeebaka nga munna afudde abaana be bakaaba ne weebaka you can't sleep kyembaga nti senga tubamanyi abaali babatta baali badde batubuulira situation gye baali mbaali badde boogera nti bannaayo kyetukola kitumazeeko emiki emirembe kuba tasobola kwebaka olaba obeera ku kkuba okwo ng'ovuga mmoloka n'okola accident n'obeera nga buli kiseera owuguka oba ntegere kisi buli kiseera okola ki owuguka olabanga tta omuki naye ate bukya gwosse ng'okoze eki endi n'olwensonga eyo baganda bange innahu la yufulihu dhalimun laba allah bwe yagamba nti innahu la yufulihu dhalimun abo tebasobola kwesiima they can't settle tebasobola kwebaka suratul an'am aya yabiri mwemu innahu la yufulihu dhalimun abakola ebyo tebasobola kwebaka tebasobola nakuddayo kwesiima wadde okusetolinga mubulamu bwabwe kikolwa kiki kibi nnyo min ashna wa absha ebikyasinze okuba ebyenyinyalwa oluvannyuma lwa shiriki okutta omuntu eyo ensonga yakumeka yakusatu ensonga endala esembayo min asbabi su'i l khatima ensonga ezireetera omuntu okubeera nti nno afa bubi al wasiyatu adhalima al mukhalifa lishari'i l hanif omuntu wootegeerera nti ankomerereyo yombi senga omuntu alaama ekiraamo ekirimu obulyazaamaanya ekyawukana ne shariya mu mateeka tekakutanda n'okola ekiraamo ekirimu obulyazaamaanya ekyawukana n'amateeka g'obuki g'obusiraamu temulabayo abantu abalaama musiraamu naganze bwe nfanga mundekanga ku nsi ennaku abiri nembeera awo nze munziikanga mu mbugo oba ntegerekisi oba n'alaama ekiraamo ekirimu obulyazaamaanyi eri abantu be oyo mukyala wange temuwanga ku bintu oyo omwana wange gundi tafunanga mu shariya be yalaamirako okubeera nga baweebwa tokkirizibwa kubalaamira mu nnaama efaanaganako bwetyo nze munkolangako kino buli woolaama ekiraamo ekyawukana ne shariya munzikiriza gy'olimu tegerekisi nze amadiini gonna gansabiranga isiraamu munsabire muntwale ku sipuriimu muntwale ekibuli muntwale namirembe nabo bantu bange muntwale n'erubaga tomanyi ebya katonda fenna twava eri mukama n'emmengo kasita omuntu alaama ekiraamo ekirimu al wasiyatu adhalima al mukhalifa lishari'i l hanifu kasitoolaama ennaama erimu obulyazaamaanyi ekiraamo ekirimu bulumu ekyawukana n'amateeka ag'obusiraamu ako ke kabonero akalaga nti fulaani kadi khatama bisu'i l khatima gundi afundikidde bubi n'olwensonga yetwegendereze enkomerero kikulu enkomerero kiki kikulu awo njagala okusabira biidhinillah wetujja okutandikira omulundi ogujja tukomye ku nsonga yakumeka yakuna min asbabi su'i l khatima ensonga ezireeta omuntu okufundikira obubi
ngambye ekisookera ddala taswifu tauba okukeera y'okwenenya n'ofiira ku zambi. Ekyokubiri tuulu la amal obuwangaza obuki kasita obeera ng'olina essuubi ery'obuwangaza obuwanvu okyali ku nsi ogenda kwonoona. Ne njogera ensonga ezitulaga nti tulina bulamu ezinaakuyambako olabe nti obulamu bumpi. Ne njogera ensonga nnya. Esooka, tadhkiratul maut, jukira ng'okufa. Ekyokubiri ziyaratul kubur, lambulanga entaana olaba abazirimu. Ekyokusatu tashyi'il janaiz, okugoberera abafu okubaziika. Ekyokuna ziyaratul marda, kulambula abaki abalwadde. Ne njogera ensonga ey'okusatu etuviirako okukola ki okufa obubi dhulumu nnansi okulyaza amaanyi abantu wal udwanu alaihim n'okubakolako obulumbaganyi biddammin ng'okuyiwa omusaayi awil maal okulya emmaali yaabwe ng'obalyaza amaanyi awil ird oba okuyingira mu bitiibwa byabwe n'obikakkanya bw'oti makulu. Omuntu buli wagoberera ennyo obumogo bw'omuntu oyo gundi ali kino gundi mulaba gundi ali kino abantu abo gye bali mu bantu nga bagenda bo bagoberera bumogo bwabaki bwabannaabwe bagenda babuteeka mu public bo basobole okwetukuza bannaabwe bakkakkana. Ekyo kikyamu simane hajji ya musiraamu munnaddiini kugenda ng'asojjola obumogo bw'abantu. Teriyo wano atalina kamogo. Kumwaliro guno ogw'ensi kabenza ayogera teriiyo atalina kamogo. Era akamogo luba kubanga lwali lusu senga wano teri alinaanye munne. Ffenna tulina obumogo. Ffenna tulina obuki vva ku bumogo bw'abantu fa ku bubu obutereeze. Teriiyo atalina kamogo. Kati dhulumu nnas wal udwana alaihim bil maal waddammi wal ird. Ekyokuna kye njogedde min asbaabi suuil khaatima tuli fenna al wasiyatu addaalima al mukhaalifa lishari'i lhanif. Omuntu okubeera ng'ekiraamo kye kyawukana n'esshari'i ey'ekitiibwa ng'oli bw'anaalaama munsaalire muntwale n'erubaga bansabire n'emmengo twali ne ku supreme twalire n'ejindi mundeke ku nsi naku makumi ana mundeke kino nkole bwe nti entaana yange muzanyanga matatu sinnaziikibwa munkubiranga amataali nga ŋŋenda maiti yange mugyetoloozanga ng'ekulembeddwa pikipiki za poliisi oli n'agifuula omuki mukoro. N'olw'ensonga eyo baganda bange tutereeze tusobole okufundikira efundikira ennungi kubanga leero wetuli enkya tetukola ki tetuliiwo. N'ekyensembezaayo mbagambye bannaye tuteeke ekisa mu mitima naye olwaleero orahma okusaasira kuwedde mu bantu ng'abantu olwalo bwe mulaba abalina ebikolwa emitima egiraga nti temukyali orahma kad nazaa allahu fi kulubihim orahma ti allah ajja emitima gyabwe okusaasira man la yarham la yurham. Nabbi yagamba atasaasira tagenda kusaasirwa naye omuntu akwata atya emmundu n'akuba ensolo amasasi kale senga abadde tazaagala yaali zitisse ku loole nazigabira abanaku yagamba muzirye kale we ziba ziri mu ttaka lye n'azizingiza bw'ati n'anoonya nnyinizo n'amugeya ente ezo teziddayo okubeera mu ki naye oli n'akwata emmundu amasasi. N'olaba omusajja omukadde n'omufukirira amasasi nga kkumi n'aga bikola olwalo byemulaba eby'emmundu oli n'alumba omuntu ali awo ku bibye bewaaba akulyaza amaanyi ze eyo si ye solution n'omukuba amasasi n'otambula n'ogenda. Bana ituze rahma mu mitima rahma
bwenetubula mu mitima ensi yaffe eno egenda kubeeramu ebizibu biki bingi. Ffe banaku, ffe abatalina kye tulina, naye ate bw'otunuulira ebikolwa ebyo nga bijja bibeera mu nsi, kyeyongera okulaba nti kyennyikiza emitima gy'abaki gy'abantu. N'olw'ensonga eyo tusabe nnyo n'okwegayirira Allah atuzzeemu ak'obuntu, kubanga olwaleero bw'otunuulira ebikolobero byaffe ng'abantu tuyiseewo, tetukyali baki, ebikolwa si by'abantu, bantu beeyisa bulala n'okusinga ebisolo. So addua twesabire buli omu abeere ng'asabira eggwanga n'okusabira obusiraamu bwaffe ne bannyinirwo. Olwaleero mulaba ennyumba eziyitiridde ennyo ku social media wakati w'ababuulira eddiini, ono avuma ono, ono avuma oli, ono addiza ono, ono addiza oli. Ebikolwa ebyo abantu balabanga abeddiza omuliro naye birimu obulabe. Awo omulabe w'eddiini w'ayagala, olwo targets ze ziba zimaze okutuukirira. Ojja kulaba be bakuba, ojja kulaba abasibwa, ojja kulaba ababuzibwawo, olw'ebyo mwe baba wali mu bye mulaba ng'olinga zzaayo naye ng'oleeta obulabe eri n'abalala basaalumanya. Wattaku fitina la tusibanna alladhina zalamu minkum khaasa, muti ekikemo Allah kyajja okuleeta nga tekijja kumanya saalumanya enaalumanya. Kale mwaliyombeddeeyo ebbali nga mulimu ekka naye not in public, bantu kubasunga, naweereza oli nono, naweereza ono no, naagira bw'ati n'oli naagira bw'ati. Kisookera ddala mwe abatali mu nsonyi mwabaaki nga n'abamu mulina abakoddomi bamwe gye muwasa. Akali nze nga bannengera nvuma omuntu ankutte omuzindaalo ŋŋamba bwe kiba nga Katonda kyagenda okunvunaana ogwo gunsinze ogutaddiza muntu. Ebyo tebiriiyo, bye mukola si bitendo bya muntu ali mu ddiini. Twegendereze, biyinza okuleeta obuzibu. Manyi kizibu nnyo Katonda okuwa ng'olowooleza kumpi. Osabanga nnyo Allah n'olowoolerezanga awaki awala n'otunuulira nti kiki ekiyinza okuddirira oluvannyuma lwa bino. Buzibu ki bwendeese mu omu era ŋŋenda kuleka ki? Abantu ne bwe tumala okufa ebyo bye bajjayo, bye bajjayo. Kano nako yakoogera ne kano n'akoogera, laba weyayogera ng'anyiize, laba weyayogera ng'ayogera ku gundi, laba weyayogera ng'ali ku gundi. Twegendereze omulembe guno gwe tuliko gwongera okukakasa aya ya Allah egamba nti ma yalfidhu min kawlin illa ladayhi raqibun atid, teriyo ky'ofulumya lyonga lwaba kirondoola. Kati ku mulembe guno gwe tuliko tuliyo ky'oyogera lyonga lwaba kirikoodi nga bano aba kamera bali kizza mu kiseera nga akate gwe tulimu. Tokyasobola na kwedifendinga tibannaawo nayogera nalina nali nyiize, wabula nga gw'ogenze tokyasobola kudda kuga nti akatambi ako temwalizeemu kalaga bantu bana, yakatambi ako temwali kaziza gw'ogenze. Naye bo ababeera ku social media bo bajjayo ne wagamba nti rest in peace, ng'ono yaleeta bye wawandula omuliro. So tubeere begendereza, mubeeremu n'ensonyi. Mulina abaana, mulina gye mwawasa, mulina abantu ababamanyi nga bakulaba oli ku social media weereega, kuba nze wonkolako obuli azaamaanya ne sikuddiza. So mba mbadde ki, nsigala yeezi. Timulowooza nti nange teri batanvuma, oli abanvuma naye tojja kumpulira nga mbadde ki? Neva, tojja kumpulira nga mbadde ki? Nehinga gye bali olwo yatuvumya awo abantu bana kale nze yali nvumye misikini era agamba oyo bosi Kyeyune Mazinga Seeka Fauzani ne Seeka Madikhali abo bonna nagisi. Oyo odiyo njirina wano
kale nze ne wali nvume bano n'otabavuma kubeera imamu kyeyino yakampeereza nangako wali okawuliddeko naye nga atumensionis kale ne bali bavuma Sheikh Fauzani Sheikh Madikhali tebamanyi na Luganda abaddu abo bwe balijja mu maaso ga Allah nga bakubanja ekigambo ekyo kye wayogera ogenda basa suloti kubanze ne wonvuma sigenda kuddiza sina na budde busaagala na kumanya wabula Allah agenda kundaga wa akhira wa yetali azamanya tubere bakakamu tewali iyo kituddiza bantu miriro olwokuba balina kye bakoseza gye tukola ki gye tuli eno ddaawa bwetyo bwe tekeddwa onaayogera notayagala so tubere n'empisa ye meseji yange eri emabega w'ebigambo ebyo saba Allah atuwe obulungi obuli mu kutuula mu kifo kino atuwe enkomerero ennungi atukengerize enkomerero embi tumwegayira Allah atusonyiwe ebyonoono byaffe atusonyiwe amazambi gaffe atuwe okwenenya nga tetunnaba kufa tusaba Allah asse emirembe mu nsi yaffe ateeke wakati waffe okwagalana n'okusaasiraganwa saba Allah subhanahu wa ta'ala atukingirize obulumbaganyi obutukolebwako ng'abantu atukingirize ab'emitima emibi atukingirize abakyamu saba Allah ffenna atukingirize obwavu n'obukafiri atuwonye endwadde atuwe obulamu obulungi atulongoseze famire zaffe atulongoseze abaana baffe atulongoseze emirimu gyaffe agituteeremu baraka tukwegalira ayi Allah bwobanga otuuse ekiseera ekitujjulula mbalambo n'obwensi ayi Allah tujjulule ng'otusiimye tuwe okulongoosa gy'oli otuwe ayi Allah okubeera nga tukutya era otuwe emitima egifumiitiriza nga tetunnaba kukola سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت وبدو ان تشوف وزا ماستر نعم